Okay, tuli ku lifestyle mwebale kutugoberera nze waso Emmanuel katusubire mule bulungi nnyo mujebale ko jemu kwasaganya obula mbugamba ki muli mutya mwebale kwe kumanga muli balamu ekikulu kyabena kusigala nga muli balamu tusobola okusimatuka akawuka kano aka coronavirus nga bulijjo tuba tuguse kwa tuba tusaka emboozi zammwe nkyageza okusaakinga kaluvinuki kayanja wano naye obali mukola ki obali ne mukyala we simanyi na kumanya ingenyo zobude jeule wechiro taku watasimu anyway. Nenga, ngancha agenda maso, no kubanga mtuo geraganya. Mujukira ena kweze mapega, Calvinus Kayanja kubo mulanga omunje enyo nga gukubira government. Oluvanyuma lw'okuwandika ebbaluwa, nga ajiwandika kulu abannaffe abali stranded na dalamu gwanga lya Dubai. Abaana abali stranded, abataina wakuda, yanga matukwali kuliko, abali baina contract seziweddeko. Emirimu gajiba weddeko kati nga bali awo kisa ebo na Calvin cha mukisa mulungi akute simu je bale kosebo wange nawe je bale kos oli ku Uganda lifestyle live oluso nokwata ne simu kubanga mbadde mpedde eso okay kakati ndabiye ko kubaluwa nachusajira bakumachange yogera ku nsonga za embassy Dubai nga almost connectinga kubalwa je wawandika njagala abantu obatangaze ku byensomye ko ne ku byentegeddeko babulire ebbaluwa yo yanukuddwa sebo yesebo twawandikira president ebbaluwa ku nsonga z'abaana abali stranded mawanga g'abawarabu okay of course president okuteeka mu nkola ayita mu embassy eziri mu nsi ezo zetwanukolayo okay asinga bulungi the result katolwaleero embasi ya UAE iwandikidde bana Uganda bonna abali stranded ne balagira okwekuŋŋaanya mu association ya Uganda nzini UAE abali stranded kubanga ffe twanokolayo tugamba abaana gye bali abali stranded nyo n'abantu abalina ssente nga baagala okudda ku butaka okwewala ekirwadde ekigenda nga kisaasaanira bawala akome weka usanga bantu wonji kapulisha kituba tutadde wo oku situle ndoboozi lya abaana bano ekisitula abakulu bano ne president okulaba nti agamba ku basajja be mu nsi ezo bateeke bakole bafe ku bannayuganda kiwulira bulungi olwaleero embasi ya UAE yokka eyakavaayo naye nsuubira embasi zonna okuvaayo kubanga ebbaluwa yaffe yatuuka bulungi ew'omukulu era olina atugamba nti omukulu ajja kuteeka ebbaluwa yammwe mu nkola wadde nga ayinza okutabaliplayinga direct naye nga embassy zijja kuliplayinga message erimu ne batunenyamu n'okuwandiikira president direct twalina kuwandiikira embassies oba minisita of internal affairs kati njala kumanya yes, bannayuganda bannaffe bakakasiddwa nti basobola okudda e Uganda on a special case ye ambassador olwaleero avuddeyo ko nayogerako ne ku medias ambasada wawa nagamba nti essaawa eno engeri ennimi gyezisaayi kyezikyali tiziri down basobola obutatambula naye embasengayo esobola okuba budaabuda okiwulira bulungi okukozi kyetwetaaga eri abantu abeetaaga first aid eri abantu abeetaaga emmere okusooka okuyita mu kiseera kino okiwulira bulungi naye embasi yaggalawo buli kimu kyonna tekitambula omuntu ali ku street abonaabona kati ekitegeeza embassy ya Uganda mu UAE egenda kugulirawo abaana bakunganirewo yes state permit ejja kugulirawo abaana bakunganirewo wabula abo abali stranded bewandiise basooke bamanye omuwendo gwabwe na kike beetaaga bwe kiba kyetaagisa kubatikka babatikke bwebaba beetaagisa kubatikka emitambula bwebeena ezzeemu obanga bafunye wansi kubanga basooka ne bamanye omuwendo kyabali stranded tulina abaana 2000 kasi twogerezeganye na nnyonyi ki twogere tutya ne gavumenti oba beetaaga kugenda balina passport balina ebibookerako balina ticket oba gavumenti egenda okuprovidinga ticket okiwulira ffe tuli basanyufu byansusso kubanga ekintu kyaffe kyatuuse pressure yokka gye tubadde tutaddewo ku media abakulu baagiwulidde n'omukulu n'aliceiving ekiwandiiko kyaffe era n'alagira basajja be bakisse mu nkola tuli basanyufu byansusso nga bw'okiwulira kati mbuuza mukatono in case kwa gamba kati bakiriziddwa bwe bamaze okwewandiisa buli kimu gyebwa kikolebwako kati ate ye gavumenti zongerezeganya bwongerezeganya
njagala karono nyo karono nyo Calvin. Kati singa bwe kibanga kiwedde nga betegese okulinnya ennyonyi tiketi ani abasasula sente anti kati labayo gavumenti esaawa ene balijestalinga bulijestalinzi bamanye abaagala okuddeeka mulimu abalina sente n'abatalina sente okay. Okiwulira bulungi kati esaawa eno tebannayogera nti eina kuba tebamanyi n'abantu abalisitwande mu ngeri ki baagala kudda waka basobola okwesasulira oba beetaaga okuba nti gavumenti ye providing a ticket era bwe babenaaba gavumenti ye providing a ticket ambasada alina kusooka kumanya muwendo gw'abantu ameka abaagala sente asaba akasente ne Uganda bakamuweereza gagulira abantu ticket gavumenti bwenaaba tasobola kuba providingira gw'abantu ne providingira ticket nga bwe kibadde kati njagala bano ba directing bamanyiwe bagenda okwewandisiza oba kisoboka no babuli anti mugende wone wano mwewandisizewo abawandisa be bakwasizza omulimu guno be ba Uganda Association UAP ekibiina ekibagatta kyekigenda okubawandisa enamba tugenda kuzigaba era nja kusindikira kopi y'enamba ezo Uganda wange okay. Nenga fomulimu awe kutukusuziza abandi abadde bagyeregerera gavumenti eyinza kwanukula ate eyinza kuvaayo mu nsonga eno abantu abali ebinti bali balwadde ba korona abajaleeta obulwadde omuna Uganda asigala muna Uganda wonna waali kiki kimugaana kuyingira waka waliwo ebyuma ebikebera obulwadde ate nsaba nno era nga njagala nnyo okuwegayirira abantu abo bonna abalina endowooza ez'enjawulo mu nsonga z'okuyamba abantu abatutunuulira obutunuulizi nga bwe batulaba ne beerabira nti waliwo Katonda akolera ku ffe beewummuzeeko ensonga eno nga ngireeta mu ddiiro tewaliyo eyali agyogerako ne nkikuba ne nkitambuza ne tuwandika amabaluwa ne twagala n'okwekalakaasa paka olwaleero gavumenti bwesitukiddemu kola nti ne midiya zonna zitunuuliza bannayuganda abali ebweru ffe tuli basanyufu bukituuse era tumanyi abaana bagenda kuyambibwa kale tweyanza ssebo eyanzaza ssebo kale oyo ye Calvin Rich Kayanja of course abyogete amubyulidde bulungi nnyo ebbaluwa y'abaana abali stranded naddala mu mawanga agag'enjawulo bannaffe abali mu United Arab Emirates ndoza yeeyo UAE yes aba Dubai basobodde okuba nga baanukulwa era nga bano babagambye munoonye gye bayita Ugandan Association in UAE association bagatta mugimanye yali bagiyita mwekunganyizaawo abali mu UAE ekibiina ekibagatta musobola okuba nga mwewandiisa gavumenti emanyi bameka abaliwo bameka beetaaga obuyambi na buyambi ki bwemwetaaga balabo basobola okubatikka babakomyewo nekyo anyway balabo ekyo bakolera mwenda kubanga buli omu ndoza alina kyeyeetaaga n'obuyambi bangabe muli stranded muli ku street kwemuzungira muli awo mubundabunda naye okusaba kwammwe embase ya Uganda mu UAE nga bayambibwako n'omukulu Calvin Rich Kayanja ne president w'eggwanga kusobodde okuba nkuddibwa musobola okugaya muge buli onoonya ewali association y'eggwanga ebagatta UAE Ugandans in UAE mulebeke nti mukuŋŋaanirawo mwenna abali stranded musobole okuba nga mufuna obuyambi where possible all together so ndowooza okusaba kwammwe kuddiddwamu so temuggwamu ssuubi abalina obulwadde bwa corona mwongere kwekuuma you know bajja kuba savinga very soon anytime mutandikire ku ekyo gavumenti emanye ki kyeba providingira n'engeri gy'egenda okubayambamu ndowooza tutegeraganye bulungi nnyo kati okwebeza kujagendera omukulu Calvin Rich Kayanja olw'okufa n'ositukiramu ku lw'abano abakolera ebweru so kyekyo mwebale nnyo okubanga mutugoberera katusubire muli bulungi nnyo nze bwasi Emmanuel.